Oluvannyuma lw'abantu abakozesa olugudo olunene oluva e Masaka okudde mu Tukula ne luyingira eggwanga lya Tanzania okukaaba ebbanga eddene nga basaba gavumenti ya kuno okubayamba okukola olugudo luno oluwezaako kilomita 88. Nate embeera embi ey'olugudo luno gye lulimu esitudde abakulembeze ab'ekibiina ekiri mu buyinza ekya National Resistance Movement aba disitulikiti ey'e Kyotera ne bavaayo ne bawanjagira omukulembeze w'eggwanga lino Uganda RO001 Generali Dr. Yoweri Kaguta Museveni okuvaayo ayingire mu nsonga z'olugudo luno lusobolwe okukolebwa kitaase banna Uganda abalubona abonerako n'okulufiirako abakulembeze bano nga bakulembeddwamu omumyuka wa ssentebe wa NRM district eno omukulu Mugisha Enosi nga basoose kutuuza lukungana lw'abamawulire ku kitebe ky'ekibiina mu kibuga ky'e Kyotera nga tebannaba kugenda ku kkubo kuliraga bannamawulire olw'embeera gye lulimu nga basaba wabeewo ekyamangu ekiba kikolebwa ku luguudo luno kikendeeze ku muwendo gw'abantu abali mu kulufiirako buli lunaku. Ssentebe Mugisha agamba nti bo nga aba NRM obukulembeze obwa disitulikiti kibakakatako okulondoola okulaba ng'ebisuubizo bya pulezidenti ebiri mu manifesto ya NRM bye yasuubiza bannayuganda okukola ne basinziira okwo ne balonda ekibiina kya NRM okukulembera eggwanga lino balina okulaba nti ebisuubizo byonna bituukirira ng'ekimu ku ebyo lwe luguudo luno nga n'olwekyo kye bavudde basalawo baveeyo bajjukize pulezidenti ayambe alagire oluguudo luno lugende mu maaso n'okukolebwa. Ng'oluguudo lw'e Mutukula Masaka nga luyita e Kyotera oluguudo luno lw'amaanyi tuliko kilomita 88 okuva e Mutukula okutuuka e Masaka ate oluguudo luno lutambuza ebyamaguzi bingi nnyo It's an international road. Biva e Tanzania, okuja mu Uganda, oba okuyitamu nga bigenda awalala, n'okuva awalala wonna nga biyita wano nga bigenda e Tanzania. Trade ziyita e Mutukula, zisuka 200. That is a heavy road. Trade 200 eziyita e Mutukula, Masaka, nga ziyise wano e Kyotera. Ate muffe weno wennyini, tulina omwalo ogusingayo obunene Kasensero. Ebyennyanja ebiyita ku luguudo kuno nga bivudde Kasensero. Emmotoka n'emmotoka eza firiji tobala mpitirivu mu kitundu kyaffe kino ekya Kyotera ne Rakai tuli mu kye bayita kato korido nti tulina ente nyingi amata n'ennyama ebiyisibwa ku luguudo luno biki bingi olwo nga kw'otadde naffe abalimi emmwanyi amatooke ng'osanga wano emmotoka y'amatooke nga yagudde mu kinnya ng'amatooke gonna gayiiseeri ate nga ebibuga nga Masaka ne Kampala biriisibwa kuva amatooka gava mu kkooki ne mu Kyotera muno mangi. Ssentebe Mugisha annyonnyodde nti oluguudo luno lusinga endala nnyingi nnyo ezikoleddwa mu ggwanga omugaso nga luyingiriza eggwanga ssente mpitirivu kyokka ng'abantu abalufiirako beeyongedde obungi olw'embeera mwe luli nga kw'otadde ebyamaguzi ebiyingizibwa mu ggwanga okutandika okuseerebwa ebiyisibwa ku luguudo luno okuyita emmotoka empitirivu kyagamba nti lulina okulowoozebwako mu ngeri ey'enjawulo. So ensonga zonna ezisobola okutuuteeka ku priority oluguudo lukolebwe mwangu weeziri era tusaba n'abantu bafudde nnyo tusaba gavumenti yaffe eyongere okutuukiriza kye twafuna nga tuva wa Prime Minister Nabbanja ne kye twafuna okuva wa General Katumba Wamala Minisita wa byetaago onoonese luludde nga bakulembeze batusuubizizza twafuna omukisa Honorable Nabbanja Prime Minister yajjako wano naye yatusuubiza n'atugamba nti mu wiiki bbiri zokka agenda kukolawo ekiyinza okutuyambako olube nga luli motorebo nga luyitibwako emmotoka kiki kyetufiiriziddwa obubenje bubadde ku luguudo lwaffe olw'embeera gye lulimu embi obubenje butwala obulamu bw'abantu bwonoona ebidduka ekirala kyetufiiriziddwa ye tayimu
oluguudo luno kutuuka okuva Masaka okutuuka e Mutukula ng'oluguudo lulungi kyetaagisa ssaawa emu oba wakoze eki watuuse naye kati oluguudo olwo emmotoka zimalako essaawa ssatu namba oluusi n'okusingawo naye bw'osanga bituleera nga bigoberegeranye nga muka mukaaga toyinza na kubiyisa ow'emmotoka entono kati niwesanga nga time wastage obudde bwonooneka obw'amaanyi kitegeeza ki n'abasuubuzi bafiirwa n'abatambuze badalina gye yeeyuna okutuuka akola ki afiirizibwa tayimu ye kubanga obudde tayinza kubukola ki kubukwata okkubo terimukola ki terimukkiriza terimukkiriza ne kosti esaabaaza ebintu amafuta oli ge yandikozesa mu ssaawa emu sigaakozesa mu ssaawa ssatu kitegeeza nti ne kosti kosti omuswahili kyayita garama garama eyi ekola etya erinnya erinnya abakulembeze ba NRM bano oluvudde mu lukiiko olwogereddemu omumyuka wa ssentebe waabwe Mugisha NOC bakulembeddemu bannamawulire ne bazambalira ku mugongo ng'enswa ne batandika okulambula ku luguudo luno okulaba wamma embeera gye lulimu bannamawulire nabo nga bakozesa nnyo oluguudo luno basangidde ddala ng'ebinnya ebiri mu luguudo luno oyinza okulowooza nti engeri akakuba akatandise okutonnyerera mu bendobendo ly'e Buddu nti bannakyotera abakozesa oluguudo luno bandibanga lwe basazeewo okugulamu poloti basimemu ebinnya batandike okusimbamu emmwanyi oba si kyo batandike okusimbamu ensuku olw'obugazi bw'ebinnya obuli mu luguudo luno ng'ekibadde kibula mu binnya bino byokka by'ebigimusa bano omubadde abakyala n'abaami nga bakulembeddwamu omukunzi wa NRM mu Greater Masaka omukyala n'abakoza bagambye nti wadde pulesidenti akoze ebintu bingi eri eggwanga lino bamusabye ajjukire ne bannakyotera abayambe ku kkubo lyokka eddene erya kolaasi eriri mu kitundu kino nga ndi mobilizer wa NRM wano mu Kyotera ne Greater Masaka njagala nange okugatta eddoboozi lyange kuli abakulembeze bannange bonna ab'ekibiina kya NRM nga tuwanjagira gavumenti yaffe ennungi eya NRM ffe gye twalondera ddala okutuukiriza manifesto yaffe nga bwe yakisuubizibwa manifesto yaffe oluguudo lwaffe luno Mutukula Kyotera Masaka mwe luli bulungi kyetuvudde tusituka ng'ekibiina kya NRM kubanga bino ebigenda mu maaso ffenna bitukwatako ekkubo ebbi teryawula bibiina byabufuzi tebyawula madiini tebyawula mawanga ne tulowooza nga ffe banna NRM abaakwasibwa obuvunaanyizibwa obw'okukulembera eggwanga lino kitukwakatako okujjukiza gavumenti yaffe gye twalonda okukola ebyo bye twasuubiza abantu nga tubasaba obuwagizi ekkubo lino nsaba oweekitiibwa pulezidenti w'eggwanga alitwale nga priority n'akalala kennyinza okwongerezaako bakadde baffe ababaka ba paalamenti mu Kyotera tulina ababaka ba paalamenti basatu bwewabaawo ekigaanye bagezeeko okwebuuza balabe ngeri gye bayinza tuyambamu kubanga ezimu ku projects eza national lwe luguudo luno gye twabatuma lukolebwa central government tusuubira nti bandibadde nga bakitutte ennyo ng'ensonga okusinga okujjanga eno okukaabirira ffe kubanga poli eriiso lyaffe njagala mpozi n'okuwanjagira minisita wa microfinance nti we yaviira mu bukulembeze bwa Kyotera twali tulaba ekkubo lino nga batandise okulipima ng'abantu abalina ebibanja n'amayumba ku kkubo lino batandise okubajjusisa forms bannakyotera bonna bakimanyi era abantu nga balina essuubi ddene naye okuva olwo byonna ne biyimirira tetumanyi byayimirira lwaki bwe kiba kyetaagisa aveeyo akulembere ababaka baffe nga tebannaba kumanya ki kyakkola aveeyo abakulembere abatwale mumawoofiisi abakulembeze abalala bagamba nti abakyala tebakyasobola na kutuusibwa mu malwaliro kuzaala n'okugenda okwekebejjibwa nga bali mbuto olw'okutya abamu okuvaamu embuto nga tebannatuuka mu ddwaliro olw'ebinnya ebibeera ku luguudo luno
Agnes, Kansala Omuchala, achikirira eggombolola ye Kasaku District e Kyotera. Bannange nsooka okwebaza gavumenti yaffe eno eya Uganda, Oweekitiibwa President Museveni, olw'ebirungi byatutuusizzaako nga bannakyotera. Mwebaza olwa ssente ze batuweereza okulaba nga tusobodde okuzimba ekitebe kyaffe nga disitulikiti ye Kyotera ate nga disitulikiti twakagifuna. Ndi wano olw'okulumirirwa abantu bange ku lw'oluguudo luno oluva e Mutukula okudde Masaka Kampala. Emabega waliwo omukyala yali atwala mwana we mu ddwaliro ne bagwa ku akisidenti yali abavuga n'afa. Ffe tulina eddwaliro e Kasasa liriko abasawo abazaalisa abalungi naye waliwo abakyala abalemererwa nga beetaaga okwongerayo ekaliisizo. Naye omukyala alema okweraliikirira ebisa ebimuluma neyeraliikirira ebinnya ebiri mu luguudo. Maama Nabbanja mukwano, nkusaba oli mukyala muzadde, tulumirirwe abakyala baffe abayita mu buzibu abagenda okuzaala nga bavudde ku malwaliro agasookerwako okweyongerayo ku malala, kuba ekyamazima obuzibu bwe basanga bw'amaanyi oba bwe tusanga. Nange ndi mukyala, lino lyekkuba erintambuza. Bw'obeera n'olubuto ne bw'oba oyagala kugenda kunywa ddagala kaliisizo oyinza okutyayo, kubanga ebinnya ebiri mu kkubo weeraliikirira nti olubuto luyinza n'okuvaamu nga tonnaba kuzaala mwana ng'atuuse. Ekyamazima ekirala, bwe tulaba singa Kenya wabeerayo obuzibuzi bwoba obutabanguko, lino kkuba lituyamba nnyo okuyisaako ebyamaguzi byaffe. Era nsaba bannaye gavumenti etuyambe etukolere kkubo lino buli ekisoboka. Gavumenti taata, President Museveni, nkwegayiridde, ffenna tuli baweereza, pate yaffe ye NRM tujagala nnyo ate tukkiriza nti esobola okukola kubanga bingi byekoze mu ggwanga lino. Enguudo tetulina, tetulina luguudo lumu lw'ekyotera, enguudo nnyingi zikoleddwa. Tusaba taata President Museveni n'oluguudo lw'ekyotera Mutukula Masaka Kampala lusosowazibwe balutukolere NRM edde ku. Abakyala abalala nga bakulembeze mu NRM ne bukulembeze obwa gavumenti ez'ebitundu batuuse n'okufukamira wansi ne balaajanira omukulembeze w'eggwanga nga bayita mu Ssaabaminisita Robin Nabbanja ne Minisita w'ebyenguudo General Edward Katumba Wamala okubayamba okulaba ng'oluguudo luno lukolebwa, nga bagamba nti kino bwe kinaaba kiteekeddwa mu nkola kyakwongera n'okusitula ku buwagizi bw'ekibiina kya NRM mu disitulikiti y'e Kyotera. Kansala omukyala akiikirira kaliisizo olwo ne Town Council. Ndi wano kusooka y'oluguudo lwaffe luno, bannange Oweekitiibwa President Museveni taata, tukwagala nnyo abantu b'e Kyotera nga bw'okiwulira, naye ekyamazima oluguudo lufuuse ekizibu, abantu bafa, embeera si nnungi. Ndi wano ku lw'abantu ba Kyotera yonna yadde ng'akiikirira kaliisizo olwo ne Town Council. Tukusaba otuyambe ng'era Prime Minister bwe yajja n'atunyonnyola nti kigenda kukolebwako. Tulaba nga kitutte ebbanga ddene tekikolebwako. Ate era n'abakulembeze abalala bakyamaani ba NRM abali mu disitulikiti y'e Kyotera kiraba badde batuusa ensonga eno naye ensonga tekoleddwako. Tusaba mutuyambe, mutuyambe oluguudo lukolebweko naye tufa. Ekitiibwa kya NRM e Kyotera kiri mu kufuula oluguudo luno. Era ndi mukyala Muganda, nze mmanyi omuntu bw'afukamira osobola okumanya obulumi bw'alimu. Oweekitiibwa President Maama Nabbanja, nsaba nfukamire ku lw'abantu b'e Kyotera bonna. Eno ndi mu Buganda, mutuyambe, tubegayiridde, mutukolere kkubo. Abantu baffe bafudde, embeera tuyita nnyo. Neyanziza nnyo President, twaziza. Nze mpulira ng'obulumi bwe nnina nawulirako ekya Maama Nabbanja eky'okusibikira ebinnya nakyo tekikyasoboka. Ekkubo lijje likolebwe ddala, Kyotera edde kujja. Era President Museveni, tukwagala nnyo taata, ky'ogamba kye tulagira 2026 tukulinze. NRM oye! NRM oye! Ensonga eno tekutte ku bakyala bokka, wabula n'abaami. Bagamba nti President Museveni kekadde agende mu maaso n'okulabira ddala embeera embi oluguudo luno gye lulimu, ayambe bannakyotera ne NRM oluguudo luno lukolebwe. Manyaga mwende tutaroja ze bugeyi zinchikiri kama kakeno okisoke ladala ze beba ze President Museveni olwa kuba nti disitulikiti ya Kokoli yatonde wakati emyaka ebiri akoze kyonna kyonna okufuna ekisoboka okulaba nti kwegamba ayimirizaawo embeera yonna ssente aziweereza ebintu ebisinga obungi bikoleddwa feeder road tezikoleddwa mu byalo eyo n'ebirala byonna byonna bikoleddwa era tusiima byo twatuula mu kansa achievement sijinja zetutuuseeko mpozi kakati era ekigambo ekiri ku mmeeza ekituleese wano kye kigambo ky'oluguudo luno. Oluguudo luno lufuuse ekizibu
lutuswaziza ngeri gye lutuwaka abantu abamuwanga agebweru bangi ebyamaguzi biyita wano lugudo luno lutugatta ku mawanga mangi n'olwekyo tusaba tujjukiza bujjukiza ate si kusaba kubanga gavumenti ekimanyi era kiri mu program tetujjukiza bujjukiza batuyamba olugudo luno lukolebwe ate lukolebwe bulungi luggwe abantu basobole okuyitawo obulungi abaana baffe basobole okuyitawo obulungi ebyamaguzi biyitewo ensi kugamba ebintu bitambule bulungi kugamba east african community ekitegeere ti tuli bulungi mu mbeera yonna NRM byonna byonna byekoze biyinza okukasiga oluguudo olwo tezisobola kukola ki kukolebwa bulungi nze ndawula loja kigoza kakamulali akiikirira abantu b'ekyebyo ku disitulikiti era nga nze kansala waabwe owe NRM yekka eyayitayo bwe nti ssebo nange ku kyekkubo lyaffe lino ery'emitukula Masaka Road litusuza tetwebase tusaba bekikwatako mu bwewombeefu obusi obw'ekitalo batuyambe ku kkubo lyaffe mwabaawo ekisobola okukolebwa emmotoka z'abantu zigudde mbinya ebinya bingi twera pulezidenti waffe ssebo tukubira omulanga kumanya nnyo oyagala nnyo ebyenfuna era ebyenfuna byeggwanga obyogerako nnyo naye tusaba bwewabaawo ekiyinza okukolebwa ku luguudo olwo emmotoka z'abantu zigwa mbinya pikipiki zikuba abantu nejjuzi wano ku luguudo luno okweyongera mu maaso wali waliwo omuvubuka eyafiiriddewo nga yagwa mu kinnya pikipiki nemukasuka ebbali abantu bangi ku kkubo lino bafiirako buli wiiki tusaba bwewabaawo ekisobola okukolebwa mu bwangu muzukulu wa Gabunga Nsibuka Robert wano e Kyotera. Nempewo nzikongojja nkongojja empewo kuno ezajja jjandawula ketuze ku luguudo kuno ujja kulaba ekiddawo.